Kaniriza nyo omulabi wa Fawadeta TV omulunji ku programu Yonna-Ensi Mwetuli buli lwa Sunday saa 2 tuba tugusa ku lutimbe lwo okutuusaako ebigenda maaso mu nsi yonna mu nsi yaffe ne byonna eby'enjawulo omuntu waffe omulabi wa Data TV we weetaaga okumanya. Amanya ndi kasozi Samuel nga nze ngenda okutuusaako programu yaffe Yonna-Ensi Mwetuli mukimanyi bulungi buli weziwera saa 2 ku lunaku olwa Sunday tuba tukutuukako wano. Nja kusoka okwebaza abantu bonna abavuddeko mu masinzizo olw'okuba ekiseera kye tulimu twetaaga nnyo omutonzi okutuba okumpi mwebale nnyo omulimu gwe mukoze n'okubayozaayoza ate okuba nti no mwasobodde okutuuka mu mwaka guno omupya ne tumalako omwaka omukadde ogubadde ogw'ebizibu ebingi weewaawo nga tusobodde ogumalako ekyo tukyebaliza Mukama. Olunaku olwaleero mu mwaka guno omupya nga ye pulogulaamu yaffe esoose era nga tubuzaayo ennaku mbale tubuzayo ndoza wiyo kuva ku weekend yemu tubuzayo weekend yemu eddako ndi akuba nkomawo wano ngate bamaze n'okulangirira omukulembeze nti tuli mukwetegekerera okulonda okubinda binda abantu bonna buli omu gyali buli omu ayogera ebisongovu buli omu ayogera ebitategerekeko olwa Akalulu so naffe tugenda kutambulira awo nga tujja tutunulira okulonda mu ngeri ez'enjawulo. Olwayo mu kanyuma yo kafa akagazi okumanya kwo ngenda kutuusaako ekibuga mu Yitale ngeno mu kibuga bo basalawo okuyamba abatuuze ne babateerawo ensulo ez'omwenge oba fountains ez'omwenge omutuuze w'osobola okujja n'osena n'onywa n'otambula ne weeyongerayo ebyo ebimu kubi gazi y'okumanyako ku byawunyisa nga bwe tuli mu Kalulu ngenda kutuusaako nakyogerako ke mabega naye ngenda kuddamu nkikutuuseeko ko obubbi bwa Kalulu obukyasinze mu nsi yonna. Kino nkireesa olw'okuba tuli mu kiseera kya Kalulu tusobole okugeraageranya ate amawanga bwe gatambudde so ngenda kwankutuusaako obubbi bwa Kalulu male nkunnyonnyole kye bayita electoral frauds oba emivuyo gy'ebyokulonda egy'enjawulo oba okutwaliza amawasinga kyemumayenga oba obubbi bw'obululu obw'enjawulo nkutuuseeko mawanga ag'enjawulo obubadde butya bukola butya kituyambeko abantu ate okusobola okuzuula nti awo oli waaba akozebwa ekiti kitegeeza aba alina kyayagala okukola ate kituyambeko demokulasi gwe tulina okweyongera mu maaso so bwe tugenda okutambula bwe tutyo. Omulabi wa Data TV mugaziyo okumanya kwo akatundu kabaita Adruzo nga akatundu kano kasangiwa mu ggwanga lya Italy bakiyita Eastern Shores oba ku obuvanjuba ku nyanja ku mwalo ku nyanja wano gye tuyitanga emyalo naye ku nyanja bagiyita Adriatic Sea we wasangibwa ekibuga kino nga ekibuga kino ti kampuni ekibuga kino kye kimu ku bibuga ebisinga obulungi mu Yitale era nga balima nnyo kye bayita vine yono gwe basogolamu omwenge so kati ekibuga kino baatuuka ne basawo ne bagamba okwongera okusikiriza abantu okujja mu kitundu kyaffe katuteekewo ensulo ez'omwenge ng'omuntu yenna bw'ojja osobola okulembeka n'onywa n'otambula ne weeyongerayo so kale ekitundu kino mwaka gwa 2016 ng'ennaku z'omwezi mwenda ogw'ekkumi lwe baamaliriza era lwe baggulawo ensulo zino ez'omwenge ng'ensulo zino ziriko baziyita fountains abasinga mumanyi ensulo zino ez'amazzi kuliko ensulo ez'enjawulo nga gwe bw'ogenda olembeka bulembesa omwenge omwenge guno guba mulungi baguyita red wine gukamulibwa mu vine birimiwa mawanga gano mwe basogola omwenge so kakati kampuni yene eya Olosa de Sachet ye yatuuka n'essaawo nti olw'okwongera okumanyika n'okwongera okutunda ekitundu katuteekewo ensulo zino buli muyise yenna ng'osobola okujja n'omala ennyonta n'olembekako ku wine n'onywa ne weeyongerayo so kati kampuni eno enezimba fountain zino mu kibuga Adruzo mu ggwanga erya Yitale nga kino baakikopako okuva Spain nti biseera bya Roman Empire edda Yesu wazaalibwawo naye nga tannazaalibwa nabo baalinayo ensulo ezo ng'abantu basobola okujja ne banywa ku mwenge naye nga zo zaabeerangawo biseera naye zo zino zibeerawo essaawa 24 ennaku 7 mu wiiki weyagalira wonna oyitawo obuyisi n'osena omwenge asinga bano omumanyi nga viyandi ani omwenge bwe gutyo ng'ogenda bugenzi n'olembeka n'otuula n'onywa n'omala ne weeyongerayo so ebyo byonna biri mu nsi eno nga naye kyayongera nnyo obulambuzi n'abantu okukyalira ekibuga kino so ebyo ebimu ku nsi byekoze byenjagadde ogaziyeeko okumanyako nti naffe wono tusobola okugamba nti katuddire ekibuga mu Masaka tuteekewo ekifo ng'oliwo jjiro ojja kusanga omwenge gwaffe omuganda
nga weguli nonywa kwa bwerere so kye kibuga ekyo mu Italy mu byawunyisa nga yakugamye tino tusembereddo okulonda njagadde ntambulire nnyo kulonda ngenda kutuusaako obubbi bw'akalulu obukyasinze mu nsi yonna ngera buno bwateekebwa ne mu kitabo ekiyitibwa Guinness Book of Record oba ekitabo ky'ebyafaayo kye bateekamu buli kyafaayo buli likodi ey'amaanyi mwaki so obubbi bw'akalulu buno bwali mu ggwanga lya mu Afirika wano erya Liberia mu mwaka gwa 1927 myaka gyaddako so akalulu ka Liberia mwaka guno kalimu bakandidati babiri kwayo kwa yaitwa Charles D.B. King ngone yali president yali asaba kisanja kya kusatu nga yakafuga ebisanja bibiri nti yali president ono yali president we 17 mu Liberia yali yafuna daba president wotutukira ko luko mu rwenda abiri mu musanga yo balonda president wa 17 ngerano yafuga okuva 1902 paka 3 so Charles D.B. King yali ali mu political party manyikidwa nga True Whig Party political party no bajijako mu America nayo waliyo Whig Party so ye yali party eri mu bukulembeze ngate People's Party yeri mu kuvuganya nge kulembe wa manyikidwa nga Thomas Jefferson so kati bali bavuganya babiri Charles D.B. King ne Fakuna kakati we akalulumu we katukira 2007 Liberia Electoral Commission yali yawandisa abalonzi omutwalo gumu n'ekitundu ne bagenda okulonda bwe batuuka okulonda bagenda okulangirira akalulu ensi yonna yeewuunya akalulu kano ne batuuka okateeka mu byafaayo ne mu Guinness Book of Record nti kagenda okugwa nga Charles D.B. King awangudde akalulu kano n'obululu 13,114 so omulabe wa Delta TV njaga wetegeeza ekintu kino nti abalonzi baali 13,114 mu kiseera ekyo ng'Electoral Commission bewandiise era be bajja okulonda naye akalulu kagenda okugwa nga pulezidenti aliko asaba ekisanja ekyokusatu akawangudde n'obululu 13,114 nga naye bawandiika gumu kitundu eyali amuvuganya Fakuna ye n'abeera n'obululu 9 n'awangulibwa n'obululu 9 D.B. King n'awangula n'emitwalo 13,114 so akalulu kano nti obululu bwe yawangula bwakubisaamu abalonzi abali registered emirundi 15 so eggwanga lya Liberia so akalulu kano kateekebwa mu byafaayo n'abeera nga ye mukulembeza akyasinze okubba akalulu mu nsi yonna bukyangeebaawo oba obubbi bw'akalulu obukyasinze mu nsi yonna bukyangeebaawo kyali mu Afirika wano Liberia so naffe tulina likodi ze tukoze so kyenjagadde okutuusaako mu byewuunyisa nti oli yawangula n'obululu obukubisaamu mu balonzi emirundi 15 ly'eggwanga erya Liberia katweyongereyo nga we nakugambye tino tuli mu kiseera kya kulonda tubuzaayo ennaku ntono abakuba kampeyini bamaliriza buli wamu naye njagadde omulonzi omuntu waffe ali yagenda okulonda nti mwe mugenda okusalira weggwanga oba enkyukakyuka oba eneebeetya mwe mugenda okusalira weggwanga kyekiseera mumanye ku bino tinjagadde tutunulireko ko ku mivuyo gy'ebyokulonda mu luzungu gye bayita electoral frauds nga naye wano tugenda kutuna nnyo okusingira dda ku kye bayita vote rigging oba okubba obululu kuba abasinga kye mutegeera tikino ngenda kuba kubira etooki mu mawanga ag'enjawulo mbawe n'engeri obululu gye bubbibwamu tinaawe omuntu owa bulijjo nga w'obeera eyo osobola okulaba ofiisa yenna oba omuntu yenna ng'alina kyakola n'omanya nti ono yaliba nga ayagala kubba akalulu osobola okulaba ekintu kyonna n'omanya nti kino babbiramu akalulu okusinziira ku leero kye tugenda okwogera njaga soke tumanye vote rigging oba electoral fraud kyeki ti electoral fraud kiba kitegeeza ekintu kyonna ekikontana n'enkola ey'okulonda ennungamu ekintu kyonna ekyenjawulo nga kyawukanyeko ku nkola ennungamu ey'okulonda kye bayita electoral fraud oba ekintu kyonna ekimenya amateeka g'okulonda kye bayita electoral fraud electoral fraud kino okwongera okunnyonnyola nti ekikolwa kyonna ekikolebwa okuva mu process y'okulonda okuva mu kwewandiisa okuva mu nga naye oli asobola okukikola ng'akikwesa abantu mu nkukutu mu luzungu kye bayita clandestine ng'oli akikola mu nkukutu mu kukweka kyekitwa electoral fraud buli lw'olaba ekikolwa kyonna mu kulonda ng'oli akola akukuta bakola bakukuta nga biri kukulonda
omanya ekyo kyekimu ku mivuyo era amawanga mangi ag'enjawulo emivuyo egyo gagireeta okubeera nga gimenya mateeka. Weewaawo waliwo emivuyo egimu gye nja okukulaga nga gyo gikolebwa tegimenya mateeka, ng'era oli tajja kuvunaanibwa, naye ng'ate waliwo ze bayita democratic principles nga tebikwatagana na nkola nnungi eya demokulaasi. Ngera omutavunaanibwa naye nga morale mu mbeera y'obuntu okyanoga naye ono akoze bubi. So ebyo byonna biki? Byemu ku bintu electoral frauds. Njagala okulagako ku ngeri ezimu okulonda kuno gye kujja kuyingirirwamu, gye kutabangulibwamu oba n'obululu gye bujja bubbibwa mu mawanga ag'enjawulo. Obululu buno bubbibwa mu ngeri nnyingi. Abantu abulijjo abasinga mumanyi engeri nga za mirundi ebiri. Oli okujja n'obululu najja n'ayiwa mu kabokisi. Oba oli okukwata peeni n'akuutiza nasaamu, z'engeri esinga ze mumanyi. Naye ngezo z'ezimu ku ntono ennyo ku ngeri ez'enjawulo ezimu embi ku mawanga gano, ate ng'ezimu zikola ne impact nnene nnyo kalulu. Kyenjaga mu bwa data TV omanye nti okubba obululu tekuli mawanga gano gokka gakyakula, Tanzania ani wabula ne mawanga agakula gyekuli. Era ng'ekikuleetera tino kuba stake nga nnene mu kimu kalulu, ng'oli alaba side emu eyinza obukuwangulibwa, kireetera abantu bonna okukola ki? So Okubba akalulu tekuli wano wokka, tugenda kutunulako ne mawanga ag'enjawulo mulabe ng'Okubba akalulu gyekuli. Katunulireko ko ku ngeri ezimu obululu gye bubbibwamu nti engeri emu obululu gye bubbibwa waliwo kye bayita electromanipulation oba okukyusakyusa oba okutataaganya mu balonzi. Eyo y'emu ku ngeri akalulu gye kabbibwa. So mulabe wa Delta TV akalulu kano kabbibwa mu ngeri ya mirundi esatu. Kabbibwa nga n'okulonda tekunnaba wabula mu kuwandiisa abalonzi, ne kabbibwa mu kampeyini wa abantu ba kampeyininga, ate ne kabbibwa ne muki mu kulangirira ebivudde mu kalulu. So kati electoral manipulation yeno oba enkyusakyusa mu balonzi wano babba akalulu mawanga ag'enjawulo nga n'oku kampeyini tezinnaba, nga tebannabanna kulangirira abakandidaati bagenda kwesimbawo, naye akawune katandika okubbibwa katya. Nti wano mu electoral manipulation oba mu kutataaganya mu balonzi mulimu kye tuyita artificial migration. Tebasobola okuteekawo abantu okubajja mu bitundu eby'enjawulo nga kiteekeddwawo obuteekebwa gavumenti ez'enjawulo, mawanga ag'enjawulo. Tebasobola okuddira ekitundu nti oba parliament, member wa parliament ow'ekitundu kyabwe nti omu tayinaamu nnyo buwagizi, waliwo abamufuganya. Gavumenti esobola okujja ne bagamba ekitundu bwekiti tugenda kikozesa, n'olwekyo abantu abalimu tugenda kubakyusa tubatwala ewalala. Gw'omulonzi abadde alondera emakindye ne bajja bakutataaganya, ne bagamba ekifo ekyo bagenda kukola development bwekiti ne bwekiti, ne bakujjawo ne bakutwala ekibaale. Kitegeeza kandidaati gw'obadde ogenda okuwa tojja kumuwa. Kandidaati oyo waabanga abadde alina base nnene etoolebbwako. So kati eyo enkola nayo y'emu ku nkola obululu gye bubbibwamu mu kiyitibwa artificial migration. Sijja kuwa nnyo example nnyini, naye mu bitundu eby'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo, otulanga Zimbabwe, bajjanga ne bazimba amayumba public housing, ne baddira ekitundu ekirimu competition ennyo ne bazimbamu amayumba, abantu abalimu ne babajjamu ne babatwala mu bitundu ebirala. So eyo nziba ya kalulu, naye nga kabbibwa nga n'okulonda kukyali kutandika butandisi. Nja kwogera ku kyakye bayita demographic manipulation. Demography tutegeeza population oba bungi bw'abantu. So eno amawanga ag'enjawulo gakozesa system eno ya demographic manipulation, bakyusakyusa mu bantu mu ngeri bakiyita disenfranchise. Enfranchise kwe kuwa omuntu eddembe ly'okulonda, kati disenfranchise kwe kujja ku muntu eddembe lye ery'okulonda. Kino kikolebwa kitya? Tino gavumenti esobola okujja ku muntu eddembe lye ery'okulonda mu ngeri nnyingi. Nti esooka nti gavumenti esobola okujja n'egamba nti no abantu bwe bati ne bwe bati tebajja kusobola kulonda. Singa ejja kukigamba nga muwulira nti a gavumenti ezo n'egamba nti no bano na bano temujja kulonda, wabula ekozesa enkola ez'enjawulo. Kati okugeza ng'okuwa national IDs, gavumenti esobola okujja neddira abantu abamu ne batafuna national IDs, abalala ne bafuna. Neddira mu bitundu ebimu gye balina obuwagizi, abeeyo ne bafuna national IDs, mu bitundu ebirala ne batafuna. So eyo yonna nkola ya kubba bululu.
abantu abasinga temusobola kujira abantu oba wano obulubibwamu naye nga yemu ku ngeri obuluje bubibwamu ekyokulabirako ti akalulu akawedde mu Tanzania Tanzania waliwo kye bayita mainland Tanzania nebeerayo n'ekizinga ekya Zanzibar nga kino kyegatta ku Tanzania union yakolebwa Nyerere so kaakati mu Zanzibar eno akalulu akawedde mu mwaka ogwa 2002 akalulu kano chama kya mapinduzi yali evuganyizibwa nnyo mu kizinga kya Zanzibar ngevuganyizwa pate manyikidwa nga kya Dema eno chama kya demokrasia na miendelewo kya Dema soka akati mu kuvuganyizibwa nnyo mu Zanzibar government ya Pombe Magufuli we yalaba anti no batuvuganya nnyo che yakola ne badira okulwisawo abantu okufuna national IDs mu Zanzibar era bagendo tuko okulonda ngabantu abasinga tebanafuna emitwala 2.8 tejasobola kulonda olwokuba nti Kyaddema yali ayinayo support nyingi e Zanzibar so eyo nayo ngeri emu ya kubba mu bululu mawanga agenja wonkuwadde kontino mu Tanzania bajikozesa emitwala 2.8 ejabalonzi mu Zanzibar ne bamisinga akalulu so eyo nayo nkole emu yaku okubba bululu nenda kwagala ku kyebayita immigration immigration be bantu abayingira okuva mawanga agenja wulo kino abantu asinga mu Uganda mujja kumpa ko bujulizi nti mawanga manji gayina abantu abayingira okuva mawanga amalala agamu ne gabera nga gayina obukwakulizo bunene ku bantu abayingira amalala nga tegalina so enkola eno mu mawanga manji eviriddeko okubba obululu nti mu mwaka gwa 2016 okulonda okwali mu Malaysia ne gwanga likuze nnyo so banje abantu bagenda yo nnyo gwanga lino liri mu Asia bisinga Malaysia linani da Indonesia inani de Singapore au so Malaysia ne kole bwe bizinga binji muri mu bisinga nga bisaba nebira so kakati Malaysia mukulonda okwo bateka oje bayita project M project M nga bakijja mu kulembeza yali afuga Malaysia yali amanyikidwa nga Muhammad Mahdi so omukulembeze ono yateekawo enkola nga bawa abantu abava mu bizinga ebirala ebitali bya Malaysia mu bizinga bya Indonesia mu Philippines babakiza ne bafuna obutuuze bwe bafuna obutuuze ne bagamba tugenda kubawa obutuuze tubawe eddembe ly'okulonda kasita mulonda political party eya President Mahmoud ali mu bukulembeze era kye kyakolebwa abantu abasukka 78,000 okuva mu Philippines okuva mu Indonesia ne bafuna obutuuze mu Malaysia bwafu n'obutuuze kubo emitwala 2.8 ne kibeera registered nga abalonzi so kati yenkola nayo yakubba mu bululu nti badira abantu bano abayingira ne babawo obukwakwizo nti okubawo obutuuze mwina okufuuka abalonzi mulonde ekibiina kino na kino na kino na kino na kino wemukkiriza nga babawo obutuuze eyo nayo nkola yakubba mu bululu so wane Uganda twetegereze nnyo mu kawuka n'akaddako nti Uganda naffe tuyina ebi abantu banje abayingira mu gwa tuina refugee camps nyinji singo genda ka Jumani waliye yo pagirini ya refugee camps elimu abantu banje bogende yumbe waliye je bayita bidibidi otambula okuvanga ono kwaga okutuuka kumpi abayita ababiri ngo yita ku refugee camp wojene changu ali no gende nachivali yo na waliyo ba refugee sokate wa mukungeri obululu buno je buyinzo okubera nga buli mismanaged ngawe nkulaze nti mu Indonesia bakikozesa so eyo nayo yenkola emu ku bululu eyo gye busobola okubbibwa mu mawanga agasinga kati n'ekiranga twogere waliwo kye bayita mu primary elections naye wano sijja kyogerako nnyo kuba tekyali kyamaanyi naye nga kino kyakozesebwako na wane Uganda nti nawo waliwo enziba y'obululu yaddenga eno tevunaanibwa teri ajja kuvunaana eri mateeka oli waddembo kikola era n'abo opposition bakikozesaako nnyo Uganda wano primary za NRM nti no muddira ne muteeka abantu amwe ne bagenda balondera mu pate endala ne babalondera candidate omunafu mwewe mujja ne mukuba candidate omunafu so eyo nayo primary manipulation so bona obubbi bwa kalulu naye ngo obubuli mateeka teri avunaana teri gwe bajja kuvunaana nti mwaka ola kino so naye bungereza babukozesa mu kalulu ka 2015 nti yali akulira oludda olwaba conservative Ted Cobrin yakubiriza ba conservative nti mugende mwewandise mu Labour Party bwe mugenda okwewandisa mulonde Jeremy Corbyn ono nga yakulira ba Labour Party mu Parliament
Eje bungereza. Mulonde kuba musajja mukulu miaka mukadde nnyo. So baya galabalondo mukadde. Liba pate berene candidate omunafu. So kati echo kikozesebwa era bakikozesa aba conservative party ne basa ne bayingira mu Liba pate ne balondira mu Liba pate mu primaries. Seyo na yonzi ba ya Akalulu. Na yenge yo yeri mateka teri ajja kuvunana teri chekirizibwa ero tunako tunoga ha. Abayaye bachi batu yingiride ne chigwa. Seyo na yonzi ba ya Akalulu. Kati enkola endala ngenda okwogera koko ngenda kwogera kye bayita disenfranchisement kino nkyogedde koko wali naye njagala kyogera ko nnyo ogende ewala ti eno nayo yengeri emu ku gye babbamu Akalulu abantu mwenga temugenderedde ntu mwendo mulimu engeri y'okulemesa abantu okulonda batya bakiyita remote voting nti abantu amu babalijesalinga mu bitundu ebyewala ne okuva we bali. Tekatugezo muntu wawa no bayinzo kulije ngokolera Kampala no bakulije salingire Kabongo Kotido wagulwe ya poka wali bo ku border ne Sudan soka kati omuntu esinga bamulije salingire babate bamuwadde chance nti asobola okulondera gyakolera omuntu aya basinga bajibwake dembe lyabwe eri okulonda ne batasobola kulonda nga kimubeerera kizibu okuva wano adde ya poka ateke mukati transport wa njini zoku emitwa okumpi nga 10 ogenda okulonda soka ti chana chijaka abantu abamu kudembe ene chibaletera obutalonda soka ti nayo chitwalibwa mu nkole ezimu okubanga obubbi bwoko oba electro fraud so chaiwa de cheta santo ne bateke wawe nkola nga asobola obutalonda eri je jazali wabaje nalondera wo kirundu wakolebwa so yemu ku nkola naye njogedde ko konti naye eraganga ku chimu ku bubbi bwobululu then ekirala waluwa abantu amu bosa abakiita electro roll omuntu oli najibwako okulonda nga agenda okutuuka ku polling station ng'erinnya lye lyasanguddwawo so enkola abantu bangi mu kulonda n'okwali wano bagira bakoko ne mawanga ag'enjawulo bagikozesa nnyo omuntu agenda okutuuka ng'erinnya lye lyasanguddwawo n'atasobola kulonda so eyo nayo nkola emu ku bululu we bubbibwa oba kiyitibwa electro frauds. So katika olwobudde kangende koko ku nkola endala so disenfranchisement njogeddeko ne electoral manipulation then yankola endala eno sijja jogera ku nnyo yekolebwa era terigwe bafunana kye bakita division of the opposition nti oli asobola okwawula yawulamu bamuvuganya so kino kikolebwa mawanga mangi ne banafuya abafuganya pate emu n'esigala nga yo yesobodde okwesimbawo nga y'amaanyi so ekyo nakyo teri ajja kivunana pate teri ajja kuvuna amukulembeza kikoze naye nga mu mpisa ennungi eya demokulaasi kitwalibwa ngaki electro fraud oba okutataganya ebyokulonda kuba demokulaasi baagala we kiyitibwa competitive leadership gundi jangu ofuganye gundi afuganye buli omu ayogere kyayogera abantu basime soka stoba ojja ngo baterawo enkola ezibalemesa then ekyo nakyo kibanga bubbi bwabo naye ekyo tujja kyogerako soka ti enkola endamawanga agamu na wano chenjaga abantu balabuleke yinzo okwesanga kirabiseeko oba kirabise mawanga amalala bakiyita misleading oba confusing ballot paper mawanga basobola okukubya akapapula ak'obululu ne kabuzaabuza abantu abasinga naddala abataasoma ne balimu okulonda candidate omutuufu kino kyakolewako mu ggwanga lya America mu kalulu ka 2004 wanono try to londa wakati wa Bush Junior yali afuganya ne Senator John Kerry so abali Republican bakikozesa mu kalulu kano erango jeko ne kalulu ako ne mwaka gwa 2002 baleta gye bayita butterfly ballot akalunga kalinga kiwojolo so akalulu kano abantu batukanga wali natukana anonya n'omuntu gwasobola okulonda nga tamula olw'okuba baddira bakande tawune babeera ku mukono kugwa kono wakati ne bakubamu obutuli kati akalulu ako kabuzaabuza abantu bangi ne balimwa n'okulonda bakandideeti baabwe so mu mwaka gwa 2002 era kino kyakolebwa ate aba democrats mu America naye ate nekisinga kunyiga Ali Gore yali yesimbyewo okuba democrats kuba kusaidiyo obululu obwafa bwali bungi nga ne busuubira bwava ku kalulu enkuba gye baakakubamu eyabuzaabuza abantu so yali butterfly ballot so naye naye enkola basobola okukoleramu obululu ne bubuliramu then mu nkola yemwene eyo confusing akalunga kabuzaabuza abantu ne mu ggwanga lya Sweden mu mwaka gwa 2009 baakikozesa nti baakola akalulu ne badira pate zifaanaganya amannya ne bazigatta wamu baagatta Democratic Party ne bagigatta ne Swedish Social Democratic Party
eno Democratic Party eno Swedish Social Democratic Party ne babigatta wamu kati omulonzi nga kimuwe ya kizibu okwawula kennyo so eyo nayo enkola eraga kubba ki kalulu so singa kiba kibaddewo abantu abujjo mubeerenga muki obuzavinga bulungi mumanye nti wantu inzokolerawo ensobi mutekemu amagezi mangi so ezo ezimu ku nkola ezibbibwamu obuluze nakakulagako katugendeko mu bulambo mu bulango bwa bakama baffe nkomewo nkulaga ate enkola eziri famili yennyo oba abasingaze mutegeere nnyo wane Uganda mwebale nnyo kula Delta TV.